yowaana y'okulumiza oyo gw'osinza ye yalukuwa asobola okukuggyako. Haleluya. Olusobola okukwata omuliro from nowhere kubanga ye alabawe okulumiza lugoye kifo ky'okulumiza ye. Ebitiibwa obiwadde olugoye kifo ky'okubiwa ye. Ebitiibwa obiwadde omulimu kifo ky'okubiwa ye Katonda waffe. Haleluya. N'olwekyo mukwano tuweegulumiza. Katusomewo wanene tulabe abakadde bwe beeyijjako engule zaabwe kubanga baagala okusinza Katonda. Baagala okusinza kwabwe kutuuke mu maaso ga Katonda. Baali balabye ekyo kyennyini. Haleluya. Yesu yebazibwe. Balabye ekyamazima ekitiibwa bya Katonda ne bagamba nti kaakati ddala ddala nze ekitiibwa kyakikozesa ki n'akiteekaawo. Bayibuli etugambye wano mu nnyiriri olw'omwenda era ebiramu birimuwa ekitiibwa n'ettendo n'okwebaza oyo atudde ku ntebe omulamu emirembe n'emirembe. Abakadde 24 balivuunama mu maaso g'oyo atudde ku ntebe era balisinza oyo omulamu emirembe n'emirembe era balisuula engule zaabwe mu maaso g'entebe nga boogera nti osaanidde. Haleluya. Bwe baba nga abakadde bavuunama abooluganda, lwaki ggwe tovuunama mukwano? Abakadde bano naawe oli omu ku bo. Mukwano gwange suula eri ebitiibwa. Haleluya. Omwami ekyamazima ewaka oli mwami era bakwita kusajjakula. Oli mwami era oyogera omukyala n'awuliriza n'akkakkana omwana n'awuliriza naye bw'ojja mu nnyumba ya Mukama teri bitiibwa by'ogwo omwami. Haleluya. Teri bitiibwa byo. Ekitiibwa kyonna tukiddiza Katonda. Kati gwe bw'onodda bw'obagambye fukamira n'ogamba nze omusajja omulamba alina amaka n'abaana n'omukyala onfukamiza otya? Kuba mu ngalo ebyo naye twamukowa tukubisa mu ngalo. Mu nnyumba ya Katonda temuli bitiibwa. Nze ndabira ku ddadi waffe kyakulabirako nnyo gye tuli. Najjanga wano ku Lwokusatu emabegako nga ddadi akyabeera kusamba banaye ng'ogenda otuuka ng'ekyaki enfuufu bayideni nga temuli sebiti omusanga akutta olweyo lwero kinno ng'oluusi amenya ekitu nga tetuyina njeyeezo naye ng'omusanga oba okikyakimenyeewa ng'ali mu kwera kyaki ng'enfuufu etunka naye ng'ali mu kyaki ayeraze ayambadde aze mu Bible study. Bannange maaso ga Katonda temuli bitiibwa. Bw'oba onoosinza Katonda weggyeko ebitiibwa byonna. Oluusi oyinza okumulaba atambula nalaba akakoola n'akutaba n'akajjawo n'ogamba yi. Haleluya. Kati olaba omusumba akikola ekyamazima kitegeeza maaso ga Katonda temuli kitiibwa obanga onoomusinza. Twali awo ku lunaku lwa Passover tugenda okulaba nawulira nga nsomoozeddwa nagenda okulaba zaatandise okupanga obutebe ye ng'amanyi gwaweereza ng'amanyi ekitiibwa si kikye wabula kya Katonda. Naffe abooluganda tubeere n'embala eyo tweggyeko ebitiibwa bwe tuba ab'okusinza Katonda. Mukama yeebazibwe. Naye bw'onooleeta ebitiibwa byo okusinzako tekula tekugasa kubanga gwe bw'oteekawo ekitiibwa tekitegeeza oli ebitiibwa bimusinze. Kati ate okusinza kikutegeeza ki? Kuba tekuyina value. Haleluya. Epointi endala bwe tuba nga tunasinza Katonda tulina okuba humble and obedient. Haleluya. Eyinza okufaanaganako n'eri tulina okubeera nga tuli abeetoowaze era nga tuli bawulize. Nga tuli beetoowaze era nga tuli bawulize. Kati katugambe Mukama n'ayogera musawo yakyogeddeko ekyo. Mukama n'ayogera abooluganda naye ggwe n'obanga muli olinanga atakiwadde value atawadde eddoboozi ly'evalue. Mukwano gwange kiba oba tomusoosowaza obeera tomusoosowaza kiringa tate waka oba omwami najja n'akugamba mama Kevin omanyi olugoye olwo toddamu kulwambala kubanga lukola bwe luti ne bwe luti n'ogamba sha ekyo nedda sizza kikola olugoye olwosiba akabina bwe luti. Omwami oyo oba tomuwadde kitiibwa oba tomusinzizza byonna obeera tomulabyemu value mu bigambo by'ayogedde. Abooluganda naffe tulemeddwa okusinza Katonda waffe mu mazima ne mwoyo
kubanga tujeemedde eddoboozi lye. Tetubadde bagonvu, tetubadde beetoowaze mu maaso ga Katonda. Ekyo ne kitulemesa mikwano okubeera nga tusinza Katonda. Tulaba Bayibuli wano no Ibulayimu ekyamukozesa ekyamuweesa n'okubeera nga ekyamazima yedde gy'abakkiriza n'okubeera nga ne kaakati tukyamwogerako era tukyamujjukira, yali mwetoowaze. Kubanga owooluganda teeberezaamu nga ggwe tolina kyomanyi, obadde mu nsi emyaka n'emyaka, naye n'akugamba nti va mu nsi muno nkutwale gye ngenda okukulaga, gye naakuweera omukisa.